Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi sesanga isa okuva mu sesa juice company yewayo okuwanti ebatusa ko juice mbibali byaffe byawano strictly nga temuli preservative nemu ya tukola juice alif natural okuva mbibala nga tutadde mu chemical nemu munange olunaku olwaliro badde wa mukisa mpereddwa omukisa aba halal kitchen awamu ne Mirinda products okubanti nange zijako mu program eno berenga sharinga ko namwe ku ideas za juice olunako olwaleero mze nga tugenda soma juice omulungi ennyo era abasawo kyemmanyi mwena abali eyo abasawo babagamba nnyo otanileko ka beetroot naye munnange nno ate nno kizuusa okubanti temukanywa ka beetroot msawa gamba geno nyo beetroot ngo gamba nzani okunywa beetroot oyo kulwachi abantu basinga temwagala nyo beetroot abantu basinga temwagala kunywa beetroot ransonga mmanyi nti tawoma naye munange fabasesa juice twamufula juice omuomu era juice asingo omu juice era omu asinga kwetanirwa munange gwali eyo andabe sawa zino funa ekitabone peni oberengo ina wonotinga ndabenti beetroot omuchusa edda beetroot gwe mwakubanga nga beetroot okwata bukwasi beetroot kwata bukwasi kiwata cha beetroot no kisalasala no kiteka mu blender no kuba olumu no teka mu amazzi ne kasukali ne munange beetroot twamuchusamu beetroot esawa zino tujikola nga tujongeddeko value kanchiito okujongera ko value a recipe batia bitutu enako zino gwe tukuba tumuteeka kamanga dakano manga deno nungi nyo ili omubiri gwo carrot tujiteeka mu beetroot carrot yeno nayo abasawo kyemmanyi bazibagamba nnyo nti genda ogate ogaye ku carrot kayate munango olaba otya ngo omusawo agambye genda omire onyo beetroot ofune omusayi at the same time ateka beetroot kano tukateka mu carrot kano carrot kana tika kagenda kuyamba ku maso kakati munnange obuwomi tubujjayo tutya obuwomi tubujjayo nga tongedde mu ato omuyembe fabasesa juice beetroot twajifula cocktail it's no longer a beetroot it's now beetroot cocktail so today I've come to teach you how to make beetroot cocktail beetroot cocktail oinafuna bichi munange tugenda funa emiyembe ejengedde obulungi abasesa juice wetuba tugenda kola juice most times engeri nti juice getukola ali olumu sugar free or with strictly little sugar so munange kitukakatako okufuna emiyembe ejengedde ddala kurachi emiyembe ejengedde ddala munange jibera ne sukali wajo wofuna fruit season nga fruits zofunye zengedde ddala munnange tekijja beera kya teeka gwe okuteeka mu sukaali kwoza era tukimanyi sukaali si mulungi eri emibiri gyaffe so munnange ate bagambye genda onyweka juice kakujjanjabe ate labayo woogera n'okateeka mu sukaali omungi aye n'okomekerera ng'eddagala eryonoonye ng'ekyabadde kirina okujjanjaba abataddemu mu sukaali nga tekifuuse kya bulabe eri omubiri gwo so munnange oba omusawo alina kyagambye nti genda ofune gwava nti genda ofune peera onyweka juice k'epeera kajja kukola bulungi oba kajja kuyambako ku bulwadde obukuluma tofuna peera tto genda ofune peera eryengedde oba onaafuna peera etto lijja kukakatako teeka mu sukaali ate woonaateeka mu sukaali ekiriiso jjabba okyonoonye ng'ate okifudde sugale ate ogenda ofuna endwadde ki endala so munnange tugenda nga tetunaba kutandika nabagamba oba mbagamba juice ono olina okukyagala okuva ku ntobo y'omutima gwo gw'ogenda mukola batya nze munnange nno gw'olabira wano nina bachelors okuva kasozi kabayivu e Makerere awo ne nadda mulimu guno ogw'okkuba ebibala ogw'osogola ebibala kubanga kye ninamu passion nkyagala okuva ku ntobo y'omutima gwange era nawe mba nkikola kinyumira era essaawa zino wendi wano essaawa zino munnange ndi mu kusomesa nkusomesa okuba ejuice naye mpulira essanyu lyamaanyi nnyo okuba nti otudde mu ntebe zeezo naye ng'ate nkongeddeko ettafaali nga nawe olibeera eyo n'ogamba omwana sessanga yansomesa okuba ka beetroot
Era kye mmanyi utunava wano wowo wege o like ngo follow winze procedures zona zona ze tugenda kozesa bitrutu ajja focus mu ku flavors so ezikyasinze okuwumira kubanga munange bitrutu ono takoma bukumi togenda koma bukumi kumunywa ako wabula bitrutu ono agenda yenga ye alina kinene nnyo kyakola ku mubiri gwo ng'omuntu so tugenda tandika naye nga tunabatandika obuyonjo is a must woli mukolera juice tulina okubeera abayonjo ddala nga tunabakuba juice engalozo zitukula engalozo zitukula enjala zifaanana zitya enjala zirina obeera short ale munnange gwali eyo business juice ono owa mutwalanga business nganze kubanga nze sawa zino juisi gwendi yako sijja kunyonyola birungi kibye mufunyeko na juisi yantusiza wano okuba nti gwe sawa eyo oliyo nayo najo tudondaba ekindese wano nzize kusomesa sesanga isa obasesa juice so munnange no obo jitwalanga business gwe munnange ali eyo kyennandi kukubiriza obuyonjo is a must obuyonjo kizemu emirundi ena obuyonjo bulungi nnyo obuyonjo buno tosobola kubanga okola byakunywa byabantu obi ebyokulya byabantu ebintu abantu bagenda okunywa oba okulya nga gwoli mukyafu tekijja kukolerako ddala so munnange enjala tuzo tuzikipinge nga ziri short ebintu byetukozesa bibeere nga biri clean buli kimu wokolera working environment yo production unit yo ebeere nga enswera nga nazo zenyini tezisembererawo ko wadde akatini keddakiika emu kubanga juice ono munnange afa ate juice ono abantu ennaku zino baba batreatinga abantu ennaku zino baba treatinga bi infection abantu bagwako typhoid lwaki amazzi makyafu yes omuntu agenda ku obadde okimanyi nti nno osobola okubanga ogenda nnyo amazzi amayonjo naye ate munnange so munnange ka typhoid ako so okeewala kubanga twajja kujjanjaba ffe munnange nno ffe abasesa juice tweyita ddwaliro kubanga juice ono tumwongeddeko okuba nti tujjanjaba abantu omuntu agenda nnyo juice ono ng'agenda ddinywa nga ddagala so tweyita nga olaba abasawo bano abatunda herbals so naffe tuli twafuuka ba herbalists so juice tugenda kutandika nga tuvudde ku kyobuyonjo obuyonjo bwo tubuteekeko nnyo essira so tugenda kutandika n'omuyembe tugukube omuyembe wetuba tumaze ogukuba tugenda kukuba carrot wetuba tumaze okuba carrot zaffe tusembyeyo ka beetroot tukatabule wetuba tumaze okuba ka beetroot munnange tujja kamuliramuko kamanga da era kye mmanyi gwe oba oli eyo ng'ofollowinga bulungi nga we nagambye leve eno onaaba ogikutte bulungi ng'ogikubye nga weŋŋenda ogikuwa ejja kuwoomera nnyo so munnange mu juice ono abantu abasinga bagamba nti oba ogenda kukozesa emiyembe ogula emiyembe infact babibalira mu ssente ti emiyembe gy'ettaano gigenda mu bitrutu wa 10 ne karoti za 2 nedda juice si waatyo waali munnange juice tebabala nti oba ogenda kuba obutunda bw'abantu 2 tukozesa obutunda 5 ngamba mu abagikolanga business no to fulfill the customer's needs or to fulfill the customer satisfaction juice ono tomupimira nti oyina ekidomola ekyo eky'obutunda nina okiteeka mu ssente zino ne zino nedda munnange juice ono tukola tunywako wokola ng'onywako test ejavaayo in that process naye wogamba nti nze nina ebipimo byange n'otuulaawo noga nze nina ebipimo byange esepiki yange eyo gy'olaba ebejjudde emiyembe egenda vaamu ekidomola munnange abantu ojja bawa juice atatuuse na mutindo which is not good kyobola bafe abasesa juice munnange
juice tukolera dala juice following testing while making. We don't follow anything. Now aliyo ayagala okola juice ewe waka tokolanga juice ngomukoze with an aim of joining chipimo chocho tambulirako juice tabanga kona chipimo juice talinganga mchere ti mchere gwa basmati mugenda mu bikopo bibiri byamazi kimoha mukiro nedda juice si wacho juice tunywa tuuliriza so munange so obutaba risao katutandike munange tujja kwata blender blende eno eno yafe jenina ya commercial ina liters ndo zanga 5 it is 5 liters negwe oboli yono obo ina ka blender katini kasobolo kola naye blende eno kiba kirungi nyo bya no jiteka mu directing amasanyalaze gajja mu directing ga masanyalaze tegajja mu chi mu extension ujiteka mu extension zinengere zi salama masanyalaze nabo bwitede mu direct tejja funa na buzibu tejja sirira tejja funa na issues so nga tutandika okukola beetroot flavor ya fe munange tujja kwata jaga ya fe no ojijeko wano waguru okole chi tuteke mu miyembe bismillah jateka mu miyembe bulungi emiyembe opima kisinziro ogenda kola juice wa bantu bameka ogenda kola bidditas meka ogenda kola kyenkana wa neka tifesawa zino ka juice katutuli mu kusoma to experimenting ile ku bintu bitono obaka tusomesebwe ku juice mutono dalada ku fruits ntono munange nga we nagambye nti omulimu guno olina okubanga ogwagala ogukola ki okera ku macha n'ogufunamu olina okubanga your passion about it era abantu abali eyo nga munange toyina mulimu osobola okweyungako osobola okweyunga osobola okujja n'otandika okwagala lwaki oba otuula eyo okulera engalo ng'ate osobola okujja n'osogola juice ono n'omufunamu ssente essaawa zino munnange abantu bafa nnyo kwe health yaabwe okusinga ekintu ekirala abantu abali eyo bafa nnyo ku bulamu bwabwe kyazuulwa nti abantu tebakyayagala nnyo byakunywa bino ebirimu chemicals so munnange ky'ova olaba nti twesogolayo ku lwa health y'omuna Uganda tulabe nti tumutuusaako ekintu mbibala ebibyaffe mubiwale ebyaffe ebyawano nga temuli preservative neemu omuyembe ogulabye tugukutte okubwe baaguje mu nnimiro ne baguteeka mu katale bwe baagulese mu katale ne tugende ne tugugula oluguguze tugutadde mu blender wano era twongedde mu bwongezi mazzi katugukube so omuyembe guno blende nengeri gyerekano oyinza okutampulira bulungi naye omuyembe guno ojja gukuba ogenda gukuba paka negusogonyoka gonna omuyembe nga gumaze okukola kijuice nga gumaze okusogonyoka gonna nga gumaze okukola kijuice kyaffe ekirungi tugenda kukwata blender tukole ki tugigule blender yetuba tumaze ogigula tugenda kukwata omuyembe gwaffe guno tugusengeje bismillah so omuyembe tugenda gusengeja mpola nga wokiraba kijuice kyaffe wekivaamu munange aliyeyandaba edda kyali kimanyikiddwa nti omulimu guno omulimu gy'okubeera mu ffumbiro emirimu gy'effumbiro gyabanga gy'abakyala bokka naye munange ebintu byakyuka ensangi zino abasajja ate benyigidde nnyo mirimu gino era naawe omuvubuka ali eyandaba tokiya mirimu tonyooma mirimu jangu osogole kubanga nga we nagambye nze sijinyinza oyinza obutafuna chansi nze kunnyonnyola birungi ki bye nfunye mu mulimu guno naye okuva we naguyingira sejjusa so era musiramu munnanga ali eyo omuvubuka yenna yenna ali eyo andaba oba omuzadde ali eyo ng'olinayo omuvubuka wo abaana mu ba advising bakole emirimu gino emirimu munnange
omuntu wakulaba inzoga oyo no musogozi akola ki akamula butunda atembe ya juice naye ate munange mirimu mirungi nnyo dala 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 first of all atenga mu kintu kipya abantu bachi embrace nze abantu bachi embrace nze esawa zino kizibu nnyo ogenda ku mukolo okuba omukolo okuba omukolo dala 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 omukolo nga guliko juice sino buli juice wabula sesa juice era munanga abantu abali eyo temugana tuwa mirimu temugana tuwa mirimu tusangibwa wano Makerere sa Apollo Kagar Road opposite Shell Petrol Station mu Jack office togere tutu no tuli mu July August September emirimu tubera mu season ya mikolo temugana kujja tuwa mirimu so wetuba tumaze okuba omuyembe gwaffe wano bulungi tugenda kuwa tatuzemu carrot tugenda kuba carrot kati zokka zokka tumaze okuba omuyembe kati sawa zino tugenda kuba carrots so mbadde nkyabagamba temugana kujja tuwa mirimu mujje mutuwe emirimu tukola juice ali nacho abatwesizeeko kyemmanyi mu balabi baffe kuba abannange erajja twala omukisa guno neyanze buli muntu sekinomu eyewaddeyo obutu referinze oba otuwagidde buli muntu aleinze tofali kusesa juice ku business ya feno tusimira dala dala Mungu awadizeo Allah subhanahu wa ta'ala abaweke musingo okwagala so carrots zino ziraba tuzikutte tugenda teka muko ku mazzi tuteka muko ku mazzi tugenda teka munazo tuzikube so carrots zino engeri jeziwa zikaluwa zitwala ku budde obuwera tozijjamu mangu osooka n'ozireka nezeekuwa bulungi kite tusinga okwagalamu kwagalamu kali ka juice ka carrot ka juice ka carrot nno kano munnange kalungi nnyo n'olwo okakubye yekka yekka ng'okubye carrot osobola ogikuba n'ogikamula n'ogijjamu gali amazzi n'ogateeka mu glass n'oganywa amazzi ga carrot gano malungi carrot eno gy'olaba omuntu alina obuzibu bw'amaaso skini birungi nnyo bintu birungi nnyo eri omubiri skini abakyala abaagala okukola ensusu amazzi ga karoti gano malungi amaaso galina obuzibu galiko ekifu karoti zino nnungi nnyo so osobola ogenda mu katale n'ozigula bulungi omala ozigula n'ozooza n'ozisalaasala n'oziteeka mu blender n'ozikuba bwoba maze ogikuba bulungi ojja kuggulawo bulungi amazzi gano tugenda gakwata tugateeka mu muyembe gwaffe gwe twasookedde ddala ddala okukuba lwaki tuteekamu kakaroti kano kakaroti kano tukateekamu twongere ku buwoomi ne value lwaki nkiyita value nti example gye nsobola okkuwa ebintu ennaku zino babyongeddemu value bintu bingi nga onaagenda mu restaurant n'oorderinga bakuwe omuceere n'ennyama ne bakongerako ka greens kaakati munange omusawo yenna yenna gambye okunywa ka beetroot juice ate woteekamu koka karoti amazzi ga karoti gano ate munange oba okiyitiriza kubanga yonna lyonna ddagala zinga wenna gambye munnange ffe twasalawo kujja kubajjanjaba tugenda bajjanjaba indirectly tubajjanjaba ate we muwoomerwa tukola juice buli kanaku tusangibwa Makerere sa Apollo ya ne mu town osobola otusangawo twano tusanga mu kibuga tulina office awo kwa Rafa Plaza naye ofisi ya fenkulu eri Makerere sa Apollo Kagwa Road opposite Shell Petrol Station juice abeerawo buli kanaku okutandika ku liita emu okudda waggulu liita zonna zonna z'oyagala naawe alina omukolo olina kika kya mukolo ki olina mukolo munene oyagala abantu 10 oyagala abantu bameka bonna bonna tujja ne tubasavinga ate buli omu n'avaawo ng'asiimye
munange nawe ayagala tufulumya ake gwanga tugenda tusavinge juice last year twaliko Tanzania nga tugenze nge kitututte ngawe nagambye omulimu guno nze sigwe jusa omulimu ngufunyemu nzani munange omuntu atandika ndetandika somo kama wanga ngende nge kintu tengenze kusogola. So it's really a good job if you are out there okusinga okulera engalo wandyeyunze ku mirimu gino omuntu andaba nze abantu ndyagamba naye muvubuka gwe nga tofaanana byokola naye nga munange yenze. Abavubuka bannange abali eyo bo bamanyi nti emirimu gye tulina okukola tulina beera mu maofiisi nga tuli eyo tutudde nedda egyo gyokka gyokka si gy'emirimu ne gino mirimu ddala ddala ddala. So nga tugenda otuba tumaze okugyamu amazzi gaffe nga karoti tumaze omutabula ne n'omuyembe gwaffe gwe twasoose okuba ya tulina residue gundi zaffe wano kajuice kaffe munange ono era osobola omunywa nga mango plain n'oteekamu ka karoti. Kano ka karoti munange gwali eyo abadde takimanyi karoti eno ekola kala mu juice first of all ewa juice kala ennungi ennyo n'etakoma ku ekyo karoti yennyini nyini ewomesa juice era tekoma ku ekyo ensonga ey'okusatu ate nga yesinga obukulu karoti eyongera ekiri ekinywesa kankiyite sijja kiyita kiriisa ekinywesa mu juice kitya karoti munange ennungi nnyo eri obulamu bw'omuntu era okola juice n'oteekamu ka karoti omuntu oba omukoze bulungi client wo. So nga tubimaliriza ebyo tugenda sembyayo ka beetroot cafe tukakube nako mu blender. Beetroot tugenda mukuba bulungi tugenda muteeka mu blender yaffe tumaye tuteekemu amazzi. Amazzi mafumbe buli kimu kyokozesa n'oba wano ogenda kwoza bintu ng'okola juice okozesa amazzi mafumbe n'ebintu oba olina w'obiwummuza tobiwummuza wansi biwummuze waggulu kubanga any slight mistake ne mugenda mu germs abantu baba bagenda kulwala. So nga tumaze omuteekamu tujaga yaffe gituuza ku blender ku mota yaayo tukube beetroot ono naye aba akaluba alina akaloti naye omulekako cool for some minutes for some time neyeekuwa bulungi nnyo nawe omulaba wano ali mu kwekuba. Munange omuvubuka ali eyandaba ayinza okugamba nti ono omuvubuka munange ali mu kwekajaaka gya mirimu gy'abakyala afaaki munange emirimu gy'abakyala gino enzanji gino ze ziri mu ssente ky'ova olaba abakyala ate nabo basanga ennaku zino bakola emirimu gy'abasajja ensi watyo we yatuuka wonna wonna w'oli tolina kulera ngalo at any time olina okukozesa any opportunity you get any chance zinagamba ebintu ebimu ku bisinga ebyandeta mu juisi nti nali nkyagala mama wange we yalinga akola emirimu namubeerangawo kumpi nga omanyi abaana abalenzi ne mama baabwe. So I was exposed nnyo ku mirimu gy'omufumbiro era emmere yamponera kumpi nnyo naye n'ensalawo okuyingira juice era si mwejjusa. So juice wa fono gwe tumaze okkuba tugenda mukwata tumuyiwe mu bino bye twasoose okkula omuyembe ne carrot munange mama wange we yalinga akola emirimu era nga ku yidi emirimu twagikolanga babiri nga simuva ku lusegere era we nali mu it was my second year at campus nga omanyi obuyambi bwofuna ewaka omuvubuka yenna olina okukolako ki olina okukolako ki olina ab'okuwaako nga biyinza obutakusobozi oyinza obutabimala. So neŋŋamba atula wansi neŋŋamba mulimu ki gwe nnyinza okuyingira mazima ddala munange mu ideas ze nafuna oluvannyuma gwali kukola mulimu guno nagezaako na idea eno njijjawo ya juice idea ya juice eno njijja
ku mukwano gwange omu eyali akola decoration. Mukwano gwange yali akola decoration nga ntwala ku mikolo muyambeko. Twaba basitulanga obutebe, biki biki, nga ku weekend oba toyinayo lecture, ng'osobola okugenda n'okolayo emitwalo ebiri. So mba ntudde eyo munnange, nendabanga ndaba juice yeetaagisa mazima ddala. Nga ndaba emikolo egimu giba tegirina, emikolo emirala girina. Ne ngamba naye, decoration aba decorator bangi, ab'emmere babaddewo. Juisi ono wali naye ng'abantu banaba mwetanira nnyo. Engamba sesanga Isa yingira genda okolesesa juisi. So munange tumujjamu bulungi beetroot. Bwe tuba tumaze omujjamu bino tugenda bijjawo. So bwe tuba tumaze bijjawo bino bulungi. Nga tumaze nagambye w'okolera walina okuba nga watukula. Kyonna kyonna ekikyafu ekigendawo, making sure nti okisiimulawo. W'okolera, your working environment is supposed to be clean. Okuva w'otandika paka w'omaliriza. Kuba ebintu bye tukola bya bulamu bw'abantu, tuli ku bulamu bw'abantu. So bulamu bw'abantu tosobola buzannyirako. So ngawo kirabe sawa zino mu bauli ya fene ya juisi tuinamu omuyembe gwe twasoose okuba tuteekamu ka carrot kati tumaze oteekamu ka beetroot kaffe. Tumaze oteekamu ka beetroot kaffe tugenda kakwata tukakole ki? Kijiiko kino kye tukozesa tukirongoosaako. Kubanga beetroot ate lolekako buno obuntu beetroot tosobola mukuba yenna engeri gy'aba ng'akaluba. Tosobola mukuba ne gubeeranga muyembe gwonna ne gusogonyoka. So ekijiiko kino okirongoosaako naye okirongoosezaako amazzi agatukula. So tugenda kukwata tutapulemu. Kala ya red eno eyina amaanyi. Red eyina amaanyi. Tibitu tutadde mutini naye ono juisi naye agenda fuuka wa red munnange. Oba okiraba? Yakyuse dda nzoga naye temulina kintu kirimu. Era oli wa mulaba ayinza omugamba in fact omuntu waba amunywedde beetroot ajja giwulira najja kwebuuza otaddemu kaki kano akawoomeseza beetroot. Gwe nga munnange afunye omukisa n'olwa pulogulaamu ya sesa owa sesa juice sesa ng'owa sesa juice ojja muddamu omugambe kyama kyange sijja kubuulira. So nga tumaliriza bulungi tutabulamu bulungi. Tuba tumaze okutabulamu, tuyinamu omuyembe, tuyinamu karoti, tuyinamu ne kabitruutu kaffe. Dokita yagambye, bw'otuuka ewakagenda mu katale, oguleyo bitruutu omukube. Munnange tokomaawo. Kabitruutu kakwate kuba oyona akanywa wekka, kajja kukeeta, tagenda yekka. So genda oguleyo akayembe, ogwengedde obulungi, oguleyo karoti, obigatte, obikube. Tokomaawo, ekisembayo, tugenda teekamu kamangada. Tangerine. Manga dono golaba awumisa awuma. Gwali eyo woli bw'okoze juice nga tawumye nga nawe omuwulirira ddala tawumye. Kankuwa ekyama kino. Genda ng'ogule mangada omuteekemu. Mangada akavaringa embeera yonna yonna ebeeganye. Juice nti tawumye nga w'owulira nti omulwadde ali bubi yeetaaga ki? Yeetaaga ICU. ICU yaffe mu juice. Tangerine. Tangerine ono mulungi nnyo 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 nnyo. Era wamukwata n'omuteeka mu juice kyonna kyonna ekiba kigaanye. Oba kiwasuubidde si ky'ofunye. Teeka mu butesi mangada avaayo. Nate mangada ono tagenda mu buli kimu. So okwata akasengejja akaffe kano bulungi. Mangada ono tagenda mu buli kimu kati kwata so akola juice wamata n'oteekamu mangada ate oba ogase asidi. Oba ogenda fiirwa. So jamu salamu mangada ono okamule amazzi ga mangada gano. Jaga kamula bulungi. Sorry. Ojaga kamula
Mwantuki ya teka mangada za finga satu. Tuwakateka mwemu. Habagalo kusoma juisi, tusomesa. Soro tukubira ku namba y'essimu. Ye namba y'essimu ye mujyo okubango yagala tuwe emikolo. Ngawe nkugambye oyina muganda wo, oyina mwana wo. Agenda kolo mukolo, mukolo chikuchala, mbaga, kuanjula, kuhinjira, nika. Nuhuwa mukolo gwa bantu babiri. Tuja ni tukola juisi. Soro tunonyako ku social media platform zikuwe tuliko na kona. Nga sesa juisi. Kona ku Facebook, ku Twitter, TikTok, yeta ni duwa banji, Instagram, kona kono sobolo geda nulava waka wafe. Kubanga muna angalie ya hizo gatuko mabuko mikamula. Neda displaying ano displaying a juisi. So sobolo geda no tunonyako sesa juisi. Sesa juisi, sesa juisi, sesa juisi. S-I-S-E juisi. Obotu funa. Soro gana nalaba kumili mje tukoze jenja ulo. So, ama ziga no muna ange. Agama angada. Ama ziga na agama angada. Nga ogalaba tumala tumala netabula mumuka juice cafe bulungi era nakawo kabera kachuki dewo kali akawo rashiteka mumanga dono bayire mu beetroot tuteka mumanga dono okujjawo akawo kali aka beetroot bitundu na inakawo akata sija gamanti akata sanyusa sija gamanti akabi nedda emmere tebira nakawo kabi teri kituchi emmere bira nakawo kabi naye beetroot ono aina mwaka wowo so tuteka waka woka mangada yena yena aliye yo many smell ya mangada mangada ina ina smell enunji so mangada ina okubanti ina smell enunji otumuteka mu beetroot beetroot ono achuka nafuna smell ya mangada era obo munywa owulira nti ngolinganga chonywa kamanga mangada era koka owulira ninga olaba nti sina wa amazi juice wa omulaba muzito. Tuba tumaliriza sukali fabasasa juisi nga wena gambye nti tufuna nnyo emiyembe emyengevu. So kasukali tuba tuliba kuteekamu. Tuteekamu kasumuka sukali katono ddala. Katono ddala. So zino zilinga lita 2 tuba teekamu jiko za sukali 3. Oba 2. In fact katuteekemu 2 zimala. Tutabulemu bulungi. Malo tabulamu wano wenjogerera we sawa zino juice waffe alinganga awedde era tujja mukwata tukwate kafano ketuyita akazindaalo mu lulimi olwe waffe tukakwate tuyiwe mu jaga. Ja kwata tuiwe mujaga ya feburunji. Kaka no, ka beetroot cocktail ready for you to drink. Irate tuja koma au, tuja kwata glasi ya fe ya sesa juice, rebranded burunji, bringing nature to you. Rashi, tuina slogan ya fe ne ya bringing nature to you, nchitu kutusa kwa utondi. Strictly, strictly, strictly. With no preservatives. Fabasa sa juisi, sila pujezileza omuyembe, sila pujezileza beetroot, sila pujezileza mangada, sila pujezileza obutunda. Ne fabasa sa juisi,
twagamba nti nedda. At least clan tujja mugamba nti alina flavor gy'asabye nga teriimu, nti osabye amatugunda nga tetusobola gafuna, tujja kuweera sweet tugambe tugenda kuwa amatugunda dhani fe ogenda mu katale okugulira sirapu y'amatugunda ne tuyiwamu amazzi. So tujja kukwata juisi waffe bulungi tumuyiwe mu glass. Munange gwali eyo yonna gy'oli obeere nga kakusanga wonna w'oli. So ffe abasesa juisi kansooke nyweko, mfulire ku ddekende. Bismillah. Nkozeseza omukono omubi. Bismillah. Masha Allah. Alhamdulillah. So munange yenna yenna yatandise naffe gye tuvudde tubadde tukuba juice beetroot cocktail. Beetroot cocktail twatandise tukuba omuyembe ne tuteekamu carrot, tusimbye tuteekeddemu beetroot waffe ne kamangada akasamusamu. Lwaki twasalawo tugifuule bwetutyo tugirete nga cocktail? Reason being that most doctors advise us to take beetroot juice. But why do people don't take beetroot juice? People don't take beetroot juice because they don't find it good. Kakati munange fenga fa basesa juice ne tuba ntugamba beetroot juice ono mulunji ali obulamu bw'omuntu. So tuchikoze tuyo omuntu okubeera nga amunywa nga teyeyiganyiza nti bitu tutawoma amunywanga dalozi. Munange ne tukongerako ka value, tulaba ka bitu tukano tuteekemu omuyembe, tuteekemu kamangada, tuteekemu koneka karoti. Ate nga byonna byonna ebibala ebyo nga byombyogedde byonna byonna biyina ekiriisa era bya mugaso eri obulamu bwo. So munange omulabi ali eyo amanya n'eddoboozi, nsigadde nzesesa nga Isa owasesa juisi kampuni eyavaayo okuba nti ebatuusaako juisi mbibala ebyaffe ebya wano ayitaddemu preservative neemu. Sasa juisi tukoze ku mikolo egy'enjawulo era tukyakolera ddala era ntwala omukisa guno okwebaza bakilayanti baffe bonna Uganda yonna, banange mutuwagidde tetutoma naye mwongere ddala otuwangula otuwagira kubanga ffe twasalawo okujja kubakolera kubawa birungi era munange tukyabaweera ddala era banaye utrias this year offers weziri ennyingi ennyo ennungi ennyo ku bbeeyi ennungi. Jangu bujja ku ofiisi yaffe tutuule, tetujja kulemagana, tulina okukola emikolo gyammwe, tulina okubawa juice omulungi. Tetwagala mulwale after mikolo nga munywedde juice omubi, tetwagala munywe juice nga mulimu bipreservative bikemiko. Tetubyagala kwekwasa. So mujje munywe ekintu nga kyaffe kya wano, nga wetukikubye wetukikuterera mu giraasi n'okinywa oba onfuna. Era munange wetuli ku social media handles zonna, Instagram, Facebook, TikTok, konna kwetuli nga sesa juisi. Tutunda juisi buli kanaku, tetukoma kola ku mikolo gino gyokka, tubeera ne juisi buli kanaku. Every day we have juice. Jangu kuba bukubi simu, ngenda basomere namba ya feye simu, kuba simu oli ruddawa tumukutuusaako wonna w'oli. Oli mu ofiisi yo, oli waka, olina abagenyi bakuguddeko bugwi, munange kubira bukubi sesa juice. Ndelivalingire ya katunda lita 5 nina abagenyi benjagala okola ki okunywesa sesa juice. Tujja kudduka misinde, delivery team yaffe ejja kudduka misinde ekutuukeko wonna w'oli. Okubira wote simu ffe tujja bbeera nga wekola ki nga wetuli okusavinga ku namba ya feri 075 993646 075 93646. Njiddamu ogusembayo 075 993646 075 993646. Tusangibwa Makerere sa Apollo Kagar Road, wetusinziro baweereza era munange tukyabaweereza ddala.
Mungu abatukumire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.